olwaleero ziweze ennaku nnya okuva omusituzi w'obuzito Julia Ssekitoleko yakomezeewo mu ggwanga okuva mu ggwanga lya Japan gye yali abulidde ng'agenze empaka za Olympics era okuva ku kisaawe entebe yasooka ku kitebe ky'abambega ba poliisi oluvannyuma n'atwalibwa ku poliisi ya Jinja Road okutuusa olwaleero gy'abadde akuumirwa. Olwaleero bannabyamizannyo nga bakulembeddwa Moses Mohanji akulira omuzannyo gw'ebikonde ng'ali omu ne banne okuva mu bibiina ebirala nga Tena bawubyeko olubu lw'ekigere ku poliisi okulaba embeera omuzannyo eno gy'alimu. So tulowooza nti okumukuma mu kkomera zino ennaku zonna kiba kikyamu kuda lw'omuzannyi era nga kyandibadde kyamakulu nnyo nti afuna bonde era batukakasia nibagenda muwa bonde olwaleero abe ng'asooka nga ava mu kkomera. Ohanji ategeeza nga Ssekitoleko bwali mu mbeera ennungi wabula nga kye baagala kwe kumuyimbula kuba n'essaawa eziragirwa mu mateeka omuntu okuyimbulwa zaaweddeko dda wabula ng'ekibeewuunyisa ate kwe kuba nti bamujweteseeko omusango gw'okubba ssente ate ne bava ku ogwo gwe bali bayogerako mu kusooka. Agaba mugamba nti yabba ssente ye musango gwamulesa wano naye ate bwe tukebedde mu bitabo bya poliisi batulaze nti bamucyajinga general inquiry nti bakyanoonyereza. So kitegeeza nti wana okubeerawo omusango omutuufu gwe bamucyajinga so n'olwekyo kiraga nti ali mu kkomera naye nga talina musango omutuufu gwe bamucyajinze. Ye maama wa Ssekitoleko mu kiseera kino agamba nti amakanda yagasimbye ku poliisi ya Jinja Road wakuumira mutabani we okutuusa ng'ayimbuddwa wabula ng'asinzidde wano n'akoola bazira kisa bonna okuvaayo okumuyambako mu kubanja omwana we afuna obwenkanya. Tambuza bigere naye bwe ntuuka ku makya siddayo nsiiba wano. Nenvao nga mazo kulia eche gulo, nendi oka ntambula nenzila ye waka. Nefamilia yange waka njileka yunga sina chenji wade. Kwa sisi cha afo lago ya ziza. Kwa mpati kako, kwa katimba kogelako na ye lero. Na ngamba, nemubuza wawandi kakapapula no kaleka muluma, ngamba muno kakapapula taka manyi. Ye ya tambula bibie. Katisimanyi ani ya kawandika. Charles Twine, omwogezi w'ekitongole ekinoonyereza ku buzibu emisango, ategeeza nga bagenda okumuyimbula olwaleero wabula ng'okunoonyereza kwo kukyagenda mu maaso ne ku bantu abalala okuzuula ekinyusibwa we kiva ku nsonga y'okuwulira kw'ono mu ggwanga lya Japan. Communication eyo gye baamuwa yali ya bulimba. Tulabira ndala nti yali ya bufere era y'ensonga lwaki tuginoonyerezaako. Abakugu bennyini abamutraininga bamanyi obuzito bwe yali points ze yali alina. Abamusengejja balyoke bamukkiriza okugenda e Japan. Standards ze zaabaweebwa kuva mu International Olympic Committee. Era ku lw'okuba ebimu ebintu biraga nti evidence emu tulina okugijja ku baana abagenda e Japan. Tulaba nga tuyinza okuba nga tusukka mu ssaawa na munaana. Sometimes tekiba kigendererwa kyaffe okubanga tusukawo era ndowooza olunaku olwaleero tujja kubanga ndowooza tumuteera kakalu. Umari Bulega ngono naye akulira bakanyama baba bounce agamba nti munnaabwe talina musango ngera kyalibadde kya bwenkanya gavumenti okumuyimbula. Gerard Mutumba, Dr. TV Amasukrum.